Rizzo fanno chano B in the no. Pasta mondo kase kusasira ne pasta siraji bafere mbu mbu bafere ero na korwa lero na korwa jo pasta siraji ono yakwatidwa na sindikibwa ekitalya una korwa lero kusasira aze ne pasta mondo ne bagasimba kana ne lieutenant colonel na Kalema yali kachika kakarwanyisa obukumpanya obukumpanya obo obuferefere webityo okuva mu state house kansoke nkuwe kumbere eno nga bwebadde naku za mwezi nga abiri mukaga ogwe 11 pastor Siraji yankyalira ku chachi nagamba nkola mu state house nga CID nkolere kibinja ky'abamaje era president antumie na ye nasoka kumusisinkana wa Nabi Kaizire e Kanyanya ngaba waandika abantu muwompimpi ne tugamba tukoze bitya kufunda mukisogo go kugenda wa mukulembeze wegwanga na gamba mukulembeze wegwanga yangambye oku meetinga mu meetinga njagala abantu bikome bina nga oli agenda yo ateko kufuna ID emuyingiza mu state house ID yo ya mitwale 5 ne abantu bakome bina bande myo kubafuna ne mbagamba it's okay nze kisoboka okufuna wente musomba Siraji ne nkunga abantu ebikome bina nasoke wange kasangati ya meeting abantu 10 kubante 10 mbalaze namba za masimu listi zona nzirese basa sule mitwale 5 ze twae tumanyi nti ze zitutusa nga wosasula tukuandika ne tulaga nti ofunye osasude emitwalo gye 5 era nga atwa ID gyala tukakasa nti eno ID ya Ira Alexandra agitaddeko omukono era ndi wamu naye on 2017 July we received an invitation by one of our spiritual leaders, that is Bishop Oyeng Joseph, who told us that there is a chance for people to go to Israel. So that was 2017 July. We had to come in, and then we paid money. Some people paid 500, I came to discover that later, 1,500, others paid 650, others paid 910, others paid 950, others paid 1 million, and somebody paid 1.5. That is all for travel, and that was the initiative brought by Pastor Siraji Semanda of Bombo Revival Church. Mondo Mugisha Franklin yali consultant ya gamba ye consultant alina firm ya consultancy. Mondo yali alina consultancy firm kakati ye na gamba n'abazungu bali baduse bagenze ye yagenda n'abakomyawo we twatulira mu Imperial Hotel waliwo complaints eziliwo okuva mu bantu abenjawulo ne byonna tuli mu kubisabira tujja kubimala awali mukama twali kirema kigambibwa nti abantu bano bakuba biliyoni 4.5 biliyoni nga bazikuwa mu bufere abantu bolowooza nti bamaanyi bakola ebintu nawe byewewuunya basolooza omwavu mu ngeri y'okumusuubiza nti tujja kuyamba kigambibwa bano abasatu bafere abantu ddala abalokole nga bagamba leeta 5,000 ne bakuwa kayidi webato ne bakufera n'obeeranga mu butuufu osuubirayo omulimu omunene mu nsi ez'ebweru ekyobola baneewuunya abantu abaagala okgenda ebweru nze ndowooza y'ensonga lwaki siyagala nnyo bintu byagenda bweru kisooka ennyonyi njitya mwenna mukimanyi nti ennyonyi njitiira ddala so kizibu okunfera nga wemba ngenda kuyambibwa ate n'ensooka kuwaayo kukka ssente tino abakulu bano babadde nga bafera abantu nga wuwulidde emboozi eyo nga babalimba nti tulivudde mu state house tukozewe tuti naye waliwo komenti ezansanyusiza jjo
kukusasira ne bagamba yeyo figa yenyini jo inzo okulabira ddala figa enzibi ebere etyo figa nabasubiza obawe emboozi eno nga tutufunye ebisingawo ekintu kikyasumulukuka busumulukusi ndowooza kati omu ku basumba asinga okuba omusanyufu ye Pastor Jackson Ssenyonga oluvannyuma lwa Mmondo ono okubeera nga mu kuziika kwayiga yamulevuula nnyo n'amukasukira ebigambo n'avaayo n'agamba Mmondo mufere era ndowooza mulabye ekizzeeko ekizzeeko kyekyo nga Mmondo ali mu kwewozaako obukosa omuntu nga abiddwa omusango tosobola gumusingisa paka nga yewozezaako ne gumusinga naye okubeera nga allegation zizze nti kyekyo kyojiddemu nga bya buferefere mu butuufu mulevo gy'olimu omu nga presidential advisor omulala ng'omusumba oba abalala ababiri ng'abasumba weewuunya n'osirikira n'ogamba bannaayo kye kigenda maaso olwo mwavu ayambibwani abasumba obatya ba presidential advisor obatya wadde era n'awoza omusango ye presidential envoy mu bintu ebyo ebyokubanga agonjoola emitawaana gino naye ekya lya pulezidenti balikozesa nnyo twandisuubidde ku mulundi guno amazima gatuukibweko bano bwe baalya ssente z'abantu abanaku basibibwe ate era bazisasule fulufiga yavaayaawo n'atubuulira kampuni y'ebizigo kusasira beauty cream baagigunda ekigo bikibikibiki pulojekiti baagimuwa bw'oba muzeeyi amugambye ngenda kukola kampuni y'ebizigo mpa abaana emirimu emmotoka tetukyaziraba tetumanyi oba abakyala mukyesiiga kusasira beauty cream obuvuyo kale nawuliddewokko nga nogo naagagawulira nti abantu bano abali ku envoy ya pulezidenti buli lunaku bafuna miliyoni 2.5 okukubira pulezidenti akalulu omunoonyeza akalulu lisiti eyo eriko bebekuulu kusasira bajjo anono olakisesiisima big ayi lisiti eyo nga buli omu afuna miliyoni 2.5 okusagula akalulu ako fiina kwegamba lisiti nene tujja gibawa n'okusinga okunoonyereza omuwagizi mumuwadde kasaati ate mwe abanoonya akalulu miliyoni 2.5 si kuzimba mutima just neebuuza who is fooling who kyekyo kka kyemba neebuuza ekyo ebintu sukkako okutegeera nabagamba kyentegeera kwe kkuba raga nga nkubawo raga naye gwe nagamba sigana kuwagira muntu kasita akutemera ku kawumbi kubawo abanga ye asayininga 2.5 buli lunaku miliyoni 2.5 buli lunaku ng'omuntu zasayininga gwekugamba londa gundi lwaki gwe kale tebakuwaayo miliyoni emu buli lunaku n'omanya nti nyambadde akasaati kano bansimbye miliyoni emu ndowooza n'ebino nabyo era kankubewo ennyimba gye ntegeera n'eyo sitoori enja kuba nginoonyerezaako Pretty sexy. Samelo best. Whoa. One original we gonna say. Uno mulembe kokonyo. Wate kere se foyo. Malo ndunula kokonyo. Ega na biesa sobu wero kokonya kabye. Uno mulembe kokonyo. Wate kere se foyo. Malo ndunula kokonyo. Ega na biesa sobu wero kokonya kabye. Wembe bi. Bulungi kuboda oludo sitamye bisambi biri bweru abantu bonna balobye baliriza kwefude tebafuna kabenje akagoye tekakuduka okepisemu olinga piko mubira figayo siye singayo bulungi rabono ekizone nga kiri kungulire wasize mima mama jinyereke tajikirake kibumba obijya mpola mpola tebikutuka kansa mulengera mu maaso girl Bakambo zina bendova olimukanye yenno bakutenda nawa yaye bajeno bakukenga bakambo lukwata ko bakuzinisa bendova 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 girl bendova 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 girl bendova bendova bendova
tabie sa zo wero kokonya tabie uno mulembe kokonyo wate kere se foyo pulwa tunula kokonyo ebya nabie sa zo wero kokonya tabie wenyabo gokankanyo butula otambulo sakala kabina teka kukweko mafuta legi ngomo munda mwabusula musakala busaka zimbuna kokonyo baby wasize niso mama echi wugulu chikusinga kovyo ya vyoka kaninde nkube yorene tonya echa binaza dokamba sakula ula ee labata chinte za kanyewa ya kukari ya kamasu kote kadia kumkwada nisite bona tenga ndisha punja kukwamura ogendo bidomu ya ye chewe pikiro chimani mama mudinka tata musumari zembera mukongo senga yo munyarwanda na yate wansaze jembaru uno mulembe kokonyo wate kere se foyo pulwa tunula kokonyo ebya nabie sa zo wero kokonya tabie uno mulembe kokonyo wate kere se foyo pulwa tunula kokonyo ebya nabie sa zo wero kokonya tabie neiba wabula wankubite kamini wabulile wewe nyumba no jifuluma mukomba ondo usubi no bulonda na ye neiba chichi choyelesa wabula wapisa mabele kambe wanonga neiba tona wakwabika in fact kangende pite polisi government kuyambe kubanze tena nyama nasigala kulisa maso ndimukilabu na yate ningali kubichi abana besa zobuwelo walero haha bano bayise bute sikuta donta bad people tobatyamba kuba mafiga batye sikuta donta bad people tabatya geza yakusinga linya bend over girl uno mulembe kokonyo wate kere se foyo pulwa tunula kokonyo ebya nabie sa zo wero kokonya tabie uno mulembe kokonyo wate kere se foyo pulwa tunula kokonyo ebya nabie sa zo wero kokonya tabie kujukiza nti Happy Faces Give a Smile Project echi agenda maso eranga okutandika ne Saturday tugenda kuba tuyamba abantu abenjawulo nakugambye tugenda tandikira kireka banda bweyogerere mwe mugeto mwe tugenda okusokera mujja kuba mubiraba ku Sunday nga tubibateereddeyo ne nkujukiza nti goyo naye agala okuba part of this project fulaya jola bawo wansi kuliko Happy Faces Give a Smile Project kuliko Kawechpa the final channel of course eno tulikozenga give back ya Christmas era ne nkusaba nti nambezo osobola okuweereza akaka sente woba osobodde woba tosobodde gwolaba bulabi video no commentinga awo mu ngeri emu eba endala oba otaddeko akasente oba olina akasente kotaddeko so ne nkugamba gwenda ina ka video ko ngoyagala okukaweereza ano ku final channel era ekintu kyangu nyo weereza ka video ko nja kuba nka kuba wano ku final channel it is the final channel binde no I'm out.